Mikolo Magazine Expo wano ku Daffy Arts Podcast tuyingide nga bulijjo tulina omwami ayitibwa Matovu Kizito Matovu. Kizito Matovu oyo nabera muganda wange kubanga nange mpitibwa Matovu. Na mumnange sebo. Oli bulungi? Kiriya nnyo. Kye kigenda maaso wano omuntu ali eyo akiraba nga takitegeera. Ekyamazima twayagadde tukunganye omuntu yenna akwatagana n'emikolo. Mutimbi, mufumbi, mukozi wa keki, mwogezi, bonna abakwatagana n'omikolo. Chogamba ono ona webali. Webali mu nyumba. Wow. Uli muntu alina kyakola ku mukolo. Kabe wa kamera, webali. Okay. Nekati mwakozeko ku advertisement okulaba nti abantu bajja. Ekyamazima advertisement tuzikoze kubanga ateera tutambuddeko ne banna mikago. Banna mawulire. Ekyamazima mawulire ago. Newankubadde tubayise naye ffe tulinze bajje balabe kiri mu expo. Wow. Kati nga njagala kubuuza mukama wange, ideoloza mwagijjawo okukola ekintu kino. Ekyamazima twasooka kufuna kusoomoozebwa. Ebintu ebimu obinoonya naye nga tobiraba. Oyagala tenti, oyagala kino, oluusi ng'omanyi omuntu omu. Naye mukama bw'akuyamba ng'olina abasukka mu omu. Now we are bringing a hub eri aba service provider bali wamu. Nti ono ne bwabanga tasobole kuyamba asobola okubaako gwakurifaringira. Naganze ekyo sikikola laba munnange. Kye kirwaki nti tuli wamu ono. Wow, that is a good idea. I'm really happy to see because ndabye abantu bangi bambi abalese businesses zaabwe ne ba vendors abenjawulo and I'm really impressed. Kati nga gwe okola party ki? Ekyamazima nze ndi mwogezi. Ni ate obwogezi obwange nsambisa amagulu abiri. Kubanga abasinga bamanyidde mbwe MC obwembaga. Ni ate era ndi mwogezi obujjajja. Nti ow'emikolo ejjaffe egy'okwanjula. Egy'okwanjula n'okukyala. Okay. Kat what which role are you playing in this event? Ya Mikolo Expo. Ekyamazima nze omukuba organizer. Wow. It's exactly ku muntu omutuufu. Sebo. Sanyise nnyo okubalabona. Panenga naffe tusanyise. Kati n'ekibuuzo ekirala kye nnina. Mufunye buzibu ki okutegeka ekintu kino? Ekyamazima ekirooto oba oliawo bangi abakirina n'okukissa mu nkola kizibu. Ekyokubiri abantu baffe tebamanyidde kuvuganya. Bw'ogamba nti jangu ne bw'oba mufumbi nga gana te mwafunye dda omufumbi omulala. Naye ffe ekigendererwa kyaffe kyakuleeta bafumbi bonna lumu babeere wamu. Naye ono client ategeke omukolo ajje yeerobozeeko agambe nti ono angambi afumba bumonde. Naye ate kino emmere yaffe ey'obujjajja tagifumba. Kangende nnoonye ow'amayuuni oba si kyo ono wa chipsi. Ate kino takikola. Kankwe kyangu ennyo yogurt. Oba ice cream. Abantu baffe bangi beefuula nti ice cream mukola naye nga tamukola. Nijangu wano mwoleso. Tulinawo aba ice cream bana. Bonna ba provider. Naye kati gwe client gw'ojja okulondako. Ti owo ice cream ono ajja kujja mu nsawo yange. Oba ice cream ono bwe nnaaba nkola amazaalibwa ga muwala wange gwe nja okutwala. Esebo. Kati ensonga gy'oyogedde nkulu nnyo nze nyinza okuba nga ngitegedde ne waliwo ne baklanti be tulina abali eyo ng'ekituufu bino ebintu tebabitegeera. Nalyagadde omuntu ali eyategeka omukolo kyemanye ne expo egenda kugwa ku Sunday ne tugenda kufuba nnyo okulaba ng'eno video ebeera out at least tonight. Yalikoze atya okujja wano eno byakusasulira byabwerere ate n'ekirala kikyagenda okufunamu nga ze wano eno nga client alina omukolo ogujja mu maaso guno omwaka. Ekyamazima tupataninze n'abantu bangi. Ne kugerezaako katono okugeza Beat FM erina kyegenda okwanjula ku Sunday nti eyagala kuyamba yonna mukisa omukolo gwe gwonna egusponsoring. Wow. Gw'oyagala kwanjula bakwagaza ekintu kimu kwagalana na mwagalo waawo kyokka bo bakutambuze mukolo ekyo ekimu ku byo. Naye ekyamazima bw'ojja wano ate ofuna ebyenjawulo kubanga kangeze okutimba kuli dynamic. Bwe twatimba ng'omwaka gutandika si bye tukyatimba. Newankubadde tuvudde mu bimuli ebiri nakyo naye n'ebya artificial bingi ebizze kkatale jangu olabe ebiriko bwe ziba ngoye
tulina abali mbraido ba mirundi nga mukaga jangu okoliko comparinge feche tukoze kiri kimu bantu bano bateeka wamu okusalawo kuko. Yes, mkulu matovu tumulide, gena tulekele obaka wenga MC. Chemanyi embozi ya mkulu matovu, tuchajeta. Gena tujamufu na mfulu podcast. Wanayogera ku expone, tujamufu na mbozi. Nga yogera kuye chichi akola, strictly. Nea agenda kulekele yo omugola alie ya kagambo kambubili. Tulabenga tuwe yongera mumaso. Omugola alie irandaba. Nkwe gairide. Tewe siba kufa mire. Kubange mikole jisinzo kufa. Baga amanti sister wange. Ye mufumbi oba brother wange yakola cake ngezaako okusumulula emikolo egyo kubanga olunaku luli lujja kutuuka ngate yeetaagibwa nnyo mu mbaga ngate yatusuubiza cake nga tasobola ku deliveringa ate ekirala ekitiisa watya nga sente zaffe ta deliveringze okutuuka ku expectation ye relative bwomuloope wasenga nga ganeegwe oyo muganda wo so mbega irira tugezeko kweyambisa ba events managers tubaweyo omukisa niwankubadde abalala abatukulembera bye baakola tebyali birungi naye tugezeeko okweyambisa bano kubanga ekibaleeta wano mu expo ng'eno nti tulonzeyo abo be twekakasa lino si kuŋŋaanyizo ly'abantu oba bayiga buyizi tugambye nti abo be twekakasa era aba bakafulu mu ebyo bye bakola. Yes. Wow. Mkulu matovu mumuulide. Mbagame tugena mufuna mufulu podcast. Wanabada yogera kumikolo magazine expo. Ne tugena mufuna mufulu podcast. Nga tunyonyola strictly ye nga chakola. Ila tuja muno onyako. Tulabe nga tumwe yongera. Because ebigambo bya tunyonyo doke sawa zineno. Bia makulu. Ero mugola liye. Bade nsaba. Funakade. Oichirewo. Ngomolo sete gunagwa. Daffy Arts Podcast nga bulijo. Peace and love. Daffy Arts Podcast nga bulijo tuwagamba. Tuwale tine nsonga ze mikolo. Uluwale edo tulu wanono kumikolo. Magazine Expo. Tufunye omukisa. Tusanze Joyce Sonko Textiles. Wenjogera ko kwambaza abagoye mu Uganda mumanyi omuku bachala bachasinzo kwambaza. Mami, nsanyuso kulaba. Nange nsanyuso kulaba. Oli bulungi? Bulungi. Oh my God. Bulijo nga negomba okwogera ko nawe. Anza sinze guno omukisa. Nga kulaba nenga nkuwa ebirowoozo byange. Nenga mvuko na ine birowoozo ebirungi ayogera ebintu ebirungi ebikola ki ebizimba so ne bazabazadde babakuza obulungi okubanga basobola okukusaamu ebirowoozo ebirungi ebikola ki ebizimba omuntu nawuliriza najja mu kya jemu. Wow, mami, thank you so much. Mami, tuli waneno tubadde twagala abantu abali eyo obanyonyole kye kigenda maaso wano. Ekigenda maaso wano tuli mu Mikolo Expo. Tuze okubalaga biki bye tukola. Ate tubimaze eyo tutoddeko butoozi ne tuleeta twambaza abagole okusingira dada katugani tututunda Gomesi kubanga kino ky'okupangisa kize luvannyuma nga Gomesi zaabaawo dda n'ensinga bwejja ekyuka bwejja ekyuka n'ekyokupangisa wekijjidde oba oyagala kupangisa pangisa oba oyagala kugula kola ki gula so byombi bitambulira wamu abagula abagula abapangisa ne bakola ki kabe mugole asobola okugula kabe mugole omulala asobola okupangisa so kucho okupangisa tetuchina ako buzibu necho kugula tetuchina ako ki buzibu omugole bwajanga yagala kupangisa era tumpangisa engo ezo zenyini ezijja mu kitibwa kye chachi ekyo bugole abagole banji nyina abana abato nga nayambaza ba mama babwe. Wow. Abachala obatandisa okundetera ki abana babwe era mbebaza nnyo mwebalire ddala agamba Joyce togwayo wanyambaza toyambaza n'omwana nimuga kino ekintu kyava waka so bwe sanoonya mulimu ng'omuntu omulala alina bw'anoonya ki omulimu omulimu guno gwa waka nga bw'ogamba abantu abo bakomazi so ffe tuli bakomazi baki bagomasi ekintu kino tukiruddemu mulimu guno jajja wange azala mama wange ye yagutandika mama naagukola nange nenkola ki nange nenguyingira nengukola so nze is like ngumazeemu okuva natandika okukola ne mama ngumazeemu emyaka nga 29. Wow. Emyaka 29 so bwenabaliriza senior four yange 1995 nenyingira ntandika okukola ne mama wange ne mala mama wange yandabirawo nti ndiba mugezi
nakola ne for 5 years ne mugamba njagala kola byange mama nagamba okay atenga mazone okufuna mwa misonko kati abantu abo bombi banyamba mwa misonko nampaka sente mama na mentoring anga nebo ampaka sente so nange nyina abantu bange be mentoring zeba walabange baba no so eh so nabo mbagalize era ntira nyo kubagamba nti bobo okola ngo zokole wange kola nyo ofunewe chokuiga bonabo tuteguna omulimu mulungi so bonabo tuto omulimu omulala gonagonagona zene bagane bobo tunda nyanya kwegamba sales teza ukana nsobola okulaga ennyanya nti nene nenga sichi nga sinene nga mujira bayi kola buti nebo chokakana so ne welcoming jo wachi jo omuntu oyinza okuboina ebintu byo birungi nga bo biraba nengo tula obutuuzi bwotyo tomanyi oba welcoming abantu tomanyi omukyala omukyala bakwana mukwano toka mukwana mpola mpola nolyo kokola ki so tomugwira bugwizi enkwezizo watoziraba bichi totumanyi fe ii sibamanyi nange zize buzine enkola ki so wano kujoy sonko tu welcoming omuntu ne tumuteka teka bulungi ne tumwe ekyo kyennyini kyakola ki Amami nina yechibuza ekirala kyenjagala okubuuza nkozeko ku bagole nga gwa bambaza ne kino nkisa kibadde nti omugole Gomez jambala kuguna omukolo n'omulala gwengenda okubaka ebifaanane abayina engoye nga zanjawula ate nga zirabika bulungi okikolo ky'okubanga okukipping up with that quality for all these years kati olw'okuba nti mulimu ngwagala ngukola n'okwagala ya nga nawe boli mukolo ekintu kino kikola naki no kwagala so nkimanyi nti sajja buzine engwira ki omulimu ekintu kino nkikola n'okwagala nti buli kaseera nyina okukyusa ki ntambula na mutindo buli mwaka buli myezi tuba tulina okukyusa ki engoye olw'okuba nti mulimu gwange nyina guyiyiza nenga nti engoye bweziti zirina okubeerawo engoye bweziti zirina okubeerawo so tusobola n'okufulumya abagole abawerako sija kugatu solo fulumye namba weti ne weti abantu bayinzoga alimba nenga kibawo tufulumye abagole nenga buli omu afulumye nengo ezachi ezenja wulo wow mami omaze muguno omulimu emyaka 29 bade njagala omugole aliye yakulaba omwaka gamba kasemba yonga tumaliriza tujja kwetaga ku podcast ja kuba mmozi mpamvu nayo lwalero just tufunye ko katono twetaga omwe advisor akagambo kambubiri ko mulekayo omugole ina agenda okwanjula ngoli eyo bera nokweteekateeka okumala so mpulira nnyo emikolo bwejigwa mu family buli muntu akusikana akutwala eno no nakusikana akutwala eno sometimes omu aba ina sente nenga newo okulaga takola ki tamanyi wozi kyovola obulango continuing nga nkola ki nga mbukuba so omugole abere nokweteekeka okukola ki okumala katinga wano bagenda ko ku TikTok yo nansanga yo abamanya ejo isonko omukazi oyalabika kangende yo nkole ki kangene yonda besobera ngo usoko kola kuchi ku window shopping ogenda kugwa ku muntu omutufu Joyce Sonko akwambaze ofana ne bulungi eranga abalala bonna wow that's amazing mami tumufunye mumuulide ne ogenda tubulirako musangibwa we namba ze sim social media omuntu ali eyo Joyce Sonko textiles sangibwa ku Zai Plaza Kulumu Street eduka namba 11 ne namba 12 katonda yatusasira ni tukola branch Jinja tuli ku Catch Road okulinana ne Tax Park okumpi ne Jinja Central Market awo mukasonda awo wetuli abe Jinja mwena obayenda mwena ku Catch Road wo mbamu tusanga so ebiri e Kampala nayagala byebiri ne Jinja olw'okuba nti bamanyi Joyce Sonko tikyakola saaya wula kugamba nti ebiri e Kampala sijja bitwalawa yes abagole baffe abe Jinja mbeere bagumu ebiri e Kampala byebiri wa byebiri ne Jinja so omugole gwe tufulumya twagala afulume nga wa Joyce Sonko nga tachi yaki ya Joyce Sonko neyanziza nnyo mami nga tumaliriza nze ngenda ku experience yange nzize wano nga toliwo newe bere kubera n'abawala nga batate nga beyisa bulungi they are hospitable nzize ne mbatuukirira they really welcomed me in your absence
okitegeroma bali baddebera gakuba bwala batate balonji neba badde bakaka mu kitegeza nebo batoliwo kuduka they can still offer the same service nga toliwo banemwe bale kubera nampisa mwe bale kubera bakaka mbanaye nga tumaliriza banaye that at podcast Mikolo Magazine Expo tusinkane mami tujja mufuna mu full podcast nga bulijjo peace and love. Okay. Yes. Nchimanya balunja kwa mwini mtula wana kudafi at podcast ngabuli jo. Leo tuli waneno kumikolo magazine expo. Naba gambe leo tubale televi akabi ya visinga. Ndi wanono ne selekta jingo. Kansa baba buzeko. Abatu laba, nabatu uliriza. Nimsa nifunye uwe gatako kudafi at mwebali nyo, mwebali lidara. Yes, wano ne selekta umulati. Tuwa gala mwini musuri lida. Wanae, wanotuli kubala ya te. Mukulu. Amanya selekta Fambo, Crane Sounds. Aya bas selector Fambo Crane Sounds ndoza mumulide mukamanga che chigena maso wano tuli ku expo gulero tuli ku mukoro guba mukoro owa ebasho nga abe mikoro bonna bakunganye abatimbi abafumbi aba decoration aba camera fena tukunganye wamu kati ngo omuntu abetaga ajja nabebuzako namanya buli omu kichasobola okukola. Yes. Ekitegeeza omuntu ali yena ategeka omukolo wano wabaze asobola okuva nga afunye buli service provider. Kitufu nnyo avaawo nga buli gwayagala amufunye nga teyetaaga nagenda abiro kubanga neziba mmotoka ab emmotoka nabo weebali ez'emikolo bonna bonna weebali. Wow, that's really amazing. Kati mukulu Fambo mbadde nina ekibuuzo golowooza nga DJ omukolo ali eyo kiki yalitunuulidde nga anoonya DJ w'okumukolo? DJ w'okumukolo, by the way, si kirungi kugenda kumala gafuna DJ by the way. Kiba kirungi nojja oba azin nota n'omusanga ku mukolo nga azannya azin oba n'omufollowinga ku akawunti ye kuba n'omufollowinga ko si kirungi kujja DJ kuba aba DJ tebakwatagana babiri ba mikolo ba mabala ebiseera ebisinga baba tebakwatagana music abatakwatagana total aba different. Esebo. Okay. Kati mkulu jingo. Mbade nsaba kubuza echi buzo. Nga chigamba buzo mchibu funamba kila nti nga gwe. Selekta we mikolo. Obuzo wetu funamba kila nti sebisele visinga. Echi soko funa kila yanti. Bamku wadebu wita kula bangako. Chitegeza oinu kule echia echi singa uko echi chiba msuviza. Achirabi. Choka singo funa muka ila nga orosi vili mkoto tegubera chechimo. Kwa mbye tusanga nga gulimu ebizibu kila nti notamuwa echi chiba msuviza. Echi oku mbye tusanga mumikolo jafe. Tusanga obuzibu neba service providers iba nafe. Bituzokola wana wukukolo nga abatimbi. Bebe ila umutimbi na kukano kuteka wanebio mwanaga utadde si olungi nnyo tubafunamu obuzibu mpozi ne weather oluusi tukolera wantu nga wabweru bwe batwakoledde ku kisaawe nkuba nejja ne tusanga neyonona ebintu byaffe ebimu ku bye tusanga mu mikolo gyaffe. Wow, mukama wange nange gwolinayo challenges zosanga nga gwe nga DJ challenge nsanga most cases ninzi nsanga challenge ki tewali kya maanyi nnyo kuba nzira ntuuka ebyo bamaze osetinga in most cases ngukula n'omugagga okwata ku mizindaalo tuka buli kimu kyawedde dda mukama wange ntuuka kuba muziki era selection z'omugole by the way bise bisinga kubamba neetaga za mugole zibaawe nga tukuba kintu nga kiggwa. Tuli waneno ku tuli wano ku Mikolo Expo. Yes, kati Mikolo Magazine Expo tubadde tusaba abagole abali eyo baakagamba kasembayo nga tumaliriza at least bamanye ekyokukola obawe ne kanamba ak'essimu akwetaaze akunoonyeeko kuba ky'okola okitegeera kuba buli ali wano kyemmanyi buli kyakola akola ki. Yes. Kati nze akalowoozo ke nandiwadde ab'emikolo abagole omugole agenda okukola omukolo kyandiwadde kirungi n'ofuna magazine katugeze oba tozze wano noonoonya ku magazine noonoonyamu abo abantu abali mu magazine sisuubira nti baataddemu atamanyi n'ofuna magazine erimu ba service providers ab'enjawulo n'olonda buli service provider gw'oyagala ekyokulala ongambye mbubule neje niki ensangibwa nze selekta jingo sound jekiriya sound
Enamba eri 0700 asatu asatu mukaga asatu musanvu. Mukama wange ngatumaliriza. Akalowooza kakasemba eri abagole osomere ne kanamba kesi mutata. Abagole bo mateeka balina kufuna mu magazine. Buli kimu ekimala. Buli kimu mu ekiri abatimbi. Ba nibo na buli service provider gwetaga ku mukologo. Mwali. Kati akwetaza kusanga watata. Anetaze nze nganze omuntu ayi personally. Sangibwa wali rubaga. Aye namba ya simu eri 0700 5 mwemu 5 mutano 041 ya TikTok DJ Fambo Facebook yonna je tuli abamazo kufuna. Yes, Mikolo Magazine Expo ngabulijo Daffy Arts Podcast. Mwazo nda kamera zinjo, tugenda kuwa tuchikuwa saka, tuchabaita mpola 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 mpola. Full video gena kuwa ku YouTube, era mugenda kuwa mulaba service provider benja ulo. Bananga tuwa enzo mkisagu nugo, mtu wa data ata, katusinkano lundi. Peace and love. Yes, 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 Daffy Arts Podcast, tuli waneno kumikolo magazine expo. Olwa lero, ndese omutegesi wa expo, bino simbozi, tuli ku ground kwenye nyini. Mukama wange, nga nsanzo kulaba. Nangu sebo, nesi menyo. Okubandi ndi namwe programu ya menunji wano mu Mikolo Expo. Wow, this is really amazing. Achirowoze cho kutegeke no Mikolo Magazine Expo achija wasebo. Achirowoze cho tejali cha kugwa bugwi. Na ye ebadde tujita graduate process. Kuza twata andika mze ayogera nawe. Bino nze bye Mikolo byensinga okumanya. Nkubye ebifaananyi. Wow. Nkoze mobile photography. Ntegese embaga z'abantu. Abadde ko chairman w'embaga nyingi nnyo ez'abantu. Njagala kubulya nti industry eno ey'emikolo nze ye yansomesa okuva nga nyingi de senior secondary. Mbadde nakuba ebifaananyi nga bye byampeeranga mobile photography nyumba ku nyumba. Wow. Twa gumika nga Christmas, Easter, ne tunonya abantu ku machachi, kanonya embeera. So tuvudde yonna yonna kino ne mpulira ekintu nga nkyagala nnyo. Naye nga kisinga okunnuma nti industry yaffe teweebwa platform. Oba bagiwa platform ate bwe batuli wala nnyo. Ate mukutubeere wala nnyo bino ebintu si byabwe, si bye bakola, bajjamu nga business. Ofuna musente. Na yenze kirowozo kino nalowooza nti tulina bye tulina okukwatako ebitone ebyenjawulo ebikyakula. Kubanzi kati nakubanga kamera, sikyakuba kamera, naye bwe nsanga omwana wa kamera muwa respect. Two, nga twagala n'okugatta ba service providers nti emikolo mingi ng'okutegeka n'osanga nga omutimbi takwatagana na DJ, DJ takwatagana na MC, omufumbi takwatagana na wakeke. Nga buli omali nga akola ekikye. Naye ate nga mu industry eno tuli supposed okukomplimentinga buli omu. Nti industry y'emikolo ekyali virgin mu nsi yaffe Uganda. Tetulina bintu bimala na mikolo wano twepanka bwepansi. So kati ekirowoozo ekyo ne ngamba no. Kantandika mpola nineebuuza ku bakama bange, mentor wange ye Mwami Kigundu wa photogenics. Kuba yali alaba byenkola n'agamba no, tandika otusobole okuyamba abantu tubakwateko. So eno platform basically amaanyi gaayo gali mummwe ba service providers, si yange ng'omuntu naye aba service providers nti buli gw'olabye wano mu mwoleso guno sirwakuba nti yatodde ssente nnyingi nnyo okubeeramu, naye yaleese ekyo kyasobola ne tukituuza ku mmeeza nzoba kyasobola okufunamu. N'ekirala beauty ya omwoleso gwandibadde gutya. Emmoleso lyo kigenzeemu n'olwo kyetuyita beauty y'omwoleso yandibadde etya. Tuli bweru tukozesa tents naye ndoozi okuva gyewalabye gy'oyingiridde ne buli muntu ali mu tenti efaanana etya. Nti omuntu ayolesa wandibadde nga wetukusanga nga walabika bulungi n'okola display nerabika bulungi nga walabye ebintu by'abantu. Naye nga basically kirowoozo tuzze tukizimba. Nze mbadde mu industry ya events emyaka kati 20 years. Nti nga bwe nagambye nkubye ebifaananyi emikolo. Ntandika image world events ya mikolo. Kyovulaba nti buli muntu yenna ali mu industry yaffe eno mukwano gwange. Njagala nnyo abaana ba kamera mbawa nnyo respect kubanga
abantu abalinga abanyoma ngaloza nti mtu gwasanga ku camera abaferia niye abana aba camera bano it's a professional atinga nungi nyo ekirala nti bitu nna bitukola mu industry ya event yonna ngatuna aba ku kifana nyicho ngatuna aba ku video yo toba na mukolo kitegeza akintu kati buli muntu ali mu industry nga akwata kamera ze mwanyolisa era bwentuka ku mukolo gwenteka gonna nsokola abaana ba kamera bali bulungi bali ki twaliwe yumbe tulina okuyiga nti olumu oyinza okusanga nga owa kamera eneyisa oba ennyamba oba biki kale ebyo biri adjustable kivula nti nze ne n'omwami bamuyita megapics fe twatandika abantu kyetugamba nti owa kamera ayambala uniform she was me megapix nitugamba nti no bwe tugenda ku mikolo omuntu yetaga nolabika bulungi tutandike uniform nitandika uniform era omwami oyo nodde omulaba ne mu respect ya manyi nyo yemu yatandika digital photography nakolera abantu mikolo mingi nyo nja muno onyako naye nga tuyina kye tukatulaba nti buli wogenda omukolo gonna gona company yonna eri identifiable eryo tuba tuyina kuwe tutuuse nfuna kyengamba naye nga mukyonna eno tukuzizza kati eno eringa anniversary yaffe eso ya mikolo magazine mikolo expo twatandika n'embaga y'abanna mikolo kujjo gina hotelo myaka ebiri emabega nenkuŋŋaanya aba service providers bonna nembaleeta mu kifo kimu netwogera emboozi twamala olunaku lulamba netulya ffenna era nga photogenics yatukolera kyamaanyi nnyo netukuŋŋaana netulya netunyumya emboozi netwogera ku challenges lwaki abantu beekuba enkokola lwaki bakola kibaosanga munno abeere mukwano gwo kikozi waliwo embaga emu nja kunyumiza nti oba twali gwali mukolo gwakwanjula oba gwali mukolo ki omwogezi mc yali mwogezi nooza bataata wako baani ayi natandika naajerega abakamera anaaliko bafuula emboozi kata balemese n'omukolo naye tuba tumaliriza omukolo bwetuli nga tugenda ng'omwami oli yeetaaga lift naye ngaowa kamera yayina emmotoka yayina omujja ku mukolo kati tugamba nti kati ebino ebintu by'okunyooma byakitega nnyo nti gw'onyooma tomanya kiki ate gw'onyooma yakwata ku mukono n'akuluza ku kirala so kati eyo konsepti yange tutandika ogizimba mpolampola naffe tubeeko nekkuŋŋaaniro lyaffe nga actually guno gwe mwoleso gwokka ogwa bannamikolo omu Uganda ne magazini ogenda giraba efulumye magazini eyo tusobola okuteekamu bannaffe kampani zaabwe eziba nga zitambula mu hard copy neku online nekiba nti omuntu akola ki asobola okulaba ekigenda mu maaso so netutunda bannaffe emikolo gye social media era bwe neyanziza nnyo nti mwe bwemuze ate nga mwemuyina muyina embeera ey'okututunda n'okutuusa ku bantu nti bino byapeninga tugenda basapootinga nga mikolo magazine tugendanga naffe bba wa platform mutuyite nze omu kubasinga okuba n'ebyafaayo ebyokumanya emikolo era bonna bonna gwe twaddewo ne bandi kwitet bandi bonna bajja kubanga mbataddeko ettofaali Henry Mayanja niye agenda kujja tugenda kubeera naye wano Afrigo Band tugenda kubeera naye wano ku Sande badije bonna ab'emikolo tugenda kubeera nabo naye why nti tebigwa bugwe kintu tuze okizimba mpola ate kyetega muno obukkakkamu abasaabisa obaide obalaba si bangu amalala mangi si bangu abamu kati gamba ninaye kinakyo ate kirowoozo nti bw'okulaakulana omulimu gwonna gw'okola kisa kya mukama mbadde nsaba okadde mukama wange aka mukama bw'oba n'etalenti yo nejanga ezimbibwa n'owa abantu service nebajagala ne bakwagala ng'omuntu kisa kya mukama si ggwe ng'omuntu nti magezi go era abantu bonna bonna abazze beefuula abaakabi mu bintu byonna byonna eby'emirimu kebere kampanizi ogenda kuvaako ogenda kugwa sikulimba nti nze kinkuuma nekkakkanya n'embeera wansi ate buli muntu nsobola okubeera naye buli muntu nsobola okwogera naye buli muntu nsobola omuwuliriza nti naabo bennyini benyini abasazeewo okunneegattako okujja tulina platifoomu eriko abantu egera mu 2400 emikolo business forum kwendekuba bamanagers badirectors bamakampani bonna abaami ab'amaanyi Afrigo Band kweri abastabuwa kwebali
message semakula kuwa wali nabalabonna namwe tugenda batekako ti why nti tusobola ko connectinga ngabola ba sure events abo ba tutobye fenda munsiro yeyo watambula wewe twagana magando lale katata woyo ndata won ati tutambude fenda na yenga ekitu wa omulamanti kati okonnectinga abana feranga gundi jangu tuteko wano because in industry tujja kukeeranga tuina omukolo gweta ga kamera 10 kito ezamanyi ngeyo joyina nimeba odonya omuntu ngato mulaba ekikosa fola muzo tubenga twetegeera tusobenga tukonnectinga abana fe even after the expo what is next tuna kubaye jamulumu mwaka ne kati yino emikutu ja fe zikala jituyunga tibono jja ku office yange nonja kembozi nange ne ali nange ufuna abadde gachi bana oye ndipo omukulu ayina fola nonji nyonyo social media gondi enti ako akujeka kalangu basa provider zingamba kuwa listing ina went impamvu ne yenge chi ekireta mbyo nabenna webuka kam no manya anti simanyigo simagezigo kisa kya mukama amukama abaku wakoledde kisa aina ukigabanyize ka balala ukigabanyize ka balala tuwalu omukala ajja kujja wakati ndina gaba nenjana ngenje wachiri ino ka product kange sina sente nyinawe mitwalo 10 oba 2 nja kubera mu mole so no tunulira mama nga muzadde mwana wa mama say dino space obo kisa negwa kati gobo bomo omuntu omukisa okujja kuba kone kya laga era still gwe kale obadde omwagala mu sente nera bwana batagikozeseza ere jja kuba yesigaddewo so nkubiriza abantu bajje mu mwoleso guno abatana bakujja tulina olw'omukaaga tugenda kubeera wano olw'omukaaga lwonna tulina sande yonna tugenda kubeera wano ate tugenda kuba tutongoza BTFM Capital Radio twakwataganye nabo ne bayagala nnyo byenkola kati tugenda kupatira linga ate tukolereyo waakiri omuntu omwaka guno omukolo gw'okwanjula nga tatadde mu sente omukolo gw'obwerere nga tatodde wadde ekikumi ate si mukyala oba bonna omwami n'omukyala omukyala ayambale omukyala agabula abagenyi be ebyokunywa n'ebyokulya okutimbibwa kubeerewo music abeerewo aboogezi boogere kamera zibeerewo nga tataddeemu wadde ekikumi kya sente kozi emwe tulina okuyigiriza ensi okuddizaako ku community si lwakuba nti tulina amaanyi kale abaamaanyi nabo bajje ife katuteekewo pesi nti tusobola obikolera bannaffe tigojja kujoga weerunaku gambe na media gundi yange kejje kekolesa ka story netugamba beat kati okutwa nti media yagundi yegenda okukola beat kampani eno girange okumala ebbanga lyonna ngeri kumpewo eyongere okumanyika kugamba tukola kasavu kanyama subsovaida Capital Radio beat babenga balanga program bakulanga kampani eyo gwobeko nawe kyoddiza community tukolera omukolo omuntu omukolo abamanyi nti yes tusobola yes Ah, ebigambo omwami ayogedde ebikulu nnyo era ayogedde ebyamakulu bingi nnyo nga tunatera okumaliriza mukama wange kyemmanyi tulina ka podcast kaffe ketera okukola era nga twogera ku byamikolo wano twogeramu katono naye tujja kwaita gasitoleyo nga ggwe omuntu mu maaso eyo twagala omugole ali eyo owaye akalowoozo k'omuwa ali eyo agenda okulaba eno video before Saturday ne Sunday omugole ali eyo oba omuntu yena yina yetegekera omukolo guno oyinza okuba nga toli mugole oyinza okuba ng'olina kampani gyo oba muli ba kampani mutegekera ebintu byamwe eby'omwaka nkuwa amagezi sooka oyiteko wano mu mwoleso guno olabe ekiriwo olabe n'abaliwo kubanga ekyenjawulo nti ebintu byonna byonna ate osobola bisoboka ate nga totaddeemu na sente nnyingi basasobadde abali wano bagenda kuba basobola okuwa discount ojja kuba oyogedde ne sure events nga yo yennyini agenda okukola omukolo gwo ojja kuba ofunye crane sound eyo by the sound gy'olabye awo nze omu ku ba partners ba crane sound ne crane performers nti tukuwe ekiririyo jangu ne bojja mulongoleso guno manya bandi badde ba miliyoni 3 nofuna discount ya miliyoni emu nosasula miliyoni 2 n'okola omukolo gwo nebirala so ali eyo ebweru nkusaba jangu mu mwoleso guno jangu okutandika kulolo kubadde nga kwa leero naye tugenda kubeera wano olunaku olw'enkya olw'omukaaga lwonna ku sande lwonna kigenda kubeera kijivu ate Afrigo band egenda okuba nga etugalirawo omukolo guno omwoleso guno so tugenda kulaba ne ku ba sponsors ab'enjawulo interact tumanye abantu twemanye naye nga mu byonna twebaza mukama ekisooka
otuwe chisa. Nezuba anti, omole so guno, gusobo doku yimi dida wo. Walu wotu kangolilo wede maamanyi. Yes. Asente ziganye. Kubanga chifubagala chisa sula 100%. Nuna kuteka wote nti. Chinubachi agala. Ate, sabi sofa yido ino muwa, chinte chironji. Nze yankola yange. Nemba sigaza ako katono wekati. Nengokoze chitofu. Nemu kama wanga mwade chitofu. Na ikempuya nti bachiba chandi bade change. Chandi bade chimpe sanyo. Au kwe utambulida. Wow. Ngatu maliriza. Tuwe ya katalekeka. Kama. Akatalekeka. Akatalekeka. Buliale yewelu. Nti. Tewe nyoma. Oina choyinzo kola. Singa oba. Ochirooze zako, no sabwe chisa chisa katonda, no chiteka maamanyi, ati no chizimba. Kubanga bina bitukola katibio laba wano, ebeda nsigo ngo ojisize. Ati nsigo, bwemera, inana yu prosesi mweta ambulida. Mchiba chijanjaro, chibayo, chiteka kebikola, nechimulisa, chiteka kensigo, nofuna ati vijanjaro vyo gendo kulia. Na bitu chumpucho na chona chona buwe chitio, nti, ati, mwabali mu industry ni ya, ya events. Events is single kule mikwano. Yes. Kubanga go otukira kati omuntu akute kamera. Kiri akusinga kumanya bantu. Naye ku kamera eyo gojo nyuma singo bojo kute bulungi. Esobola kuwa byonna. Esobola kuwa obugagga bonna. Kwa go otukira no njogera nanga no yoganoma no yoganoma ne ne isayo. Bala mbamaze ombola mu miaka mingi. Ninga tuna mukwano. Tigwe buvunanyizibwa abo. Pasente. Lulu, jetuji kugamba, approach yu na abandu. Nebuli eno yu office joina. So office yu jukoze sebulunji. Jukoze sebulunji, bale akusanga mu office yu, mtu wale ngu mundu, mkwani. Ulaba nga, oyinecho mungaso cha inzo kuba na awi. Ni wakali taina cha mungaso, ni mtu litu ingenga mtu, mtu ngu mundu. Sebisika debi nabenda, atuwe kwa sakato ndanga bitambula. Wow, CEO wafe tumufunye wa Mikolo Magazine Expo. Ndoza muri dembozi, tugenda kudamu tumufune kwa podcast cafe. Wano tufunye kwa story, ntono nyo. Kansuwe tufunye konga 10%. Daffy Arts Photography, Daffy Arts Podcast, ngavuli jomu. Gana angeshiwa events, mkutumideko, weba levuli chimu. Peace and love, till we meet again. Yes, this is Daffy Arts Podcast. Today we are here at Kabire Country Club. Set up, and we would like to know what they are doing here at Mikolo Magazine Expo. Yes, we are with the sales manager, Madam Hamna. Nice to meet you. Likewise, nice to meet you. Yes, are you okay? Yeah, I'm okay. I'm seeing here your packages. We would like to know what exactly do you have for guests and the brides and the groom who are doing events in the coming months? Sure, we have a great wedding package. Yes. It's just 90,000 per person. Really? Yeah. It comes with the venue, tables and chairs, and the venue is complimentary, unlike other hotels. Venue, tables and chairs, a full buffet, which is African continental. You can pick the dishes you like with one soda or water. Okay. Yeah. And also, we're giving a complimentary stay for the couples for one night. Are you for real? Yeah. All in 90,000. Only 90? Yes. At Kabira Country Club? Yes, please. Wow, this is really hard to believe. This is really hard to believe. Guys, it's here. You can see this. It's a steal deal, so we encourage everyone to come by. Please see our halls. We also have gardens in case you're interested, and we would love to host you. Okay. Which advice do you have for the bride and the groom who are preparing their functions in fear? Like, do you encourage them to come at Kabira Country Club? Of course, the exceptionals? Yeah. Sure. Of course, it's really hectic to, you know, find the perfect venue. And we know that it's a big day for you guys. So definitely Kabira has always hosted weddings and it has always been a good experience for them. We have also posted that on our social media platform so they can have a look at our halls. And feel free to pass by. We would give you a tour of our facilities and then you can make your decision. Okay. Now we have issues as Africans. We fear nice looking things. Everything that looks nice. We think that it's very expensive. How best can you tell someone out there that whatever you have may look expensive, but then they can get it at an affordable price? Of course, and Kabira is the best example for that. So we're a 4-star hotel, and you might think that Kabira is very expensive, but our deal is actually one of the best in town currently. So 90,000 per person is a steal deal, and we really recommend everyone to come by, and please book your weddings with us. Okay. As Kabira Country Club, we would like to give us the last remarks you would want to give to the bride and the groom who are planning to do their function. The last remarks.
Last remarks, we would also encourage you guys to come see us at our stall, have a chat with us, we can discuss your concerns, and we understand that it's your big day and you want it to be perfect, and that's why we're here. So please come by, visit us, we would love to talk to you, and see you soon. Madam Hamna, would like us to talk about your packages. Explain to everyone who's watching us and they get to know what exactly they'll be paying for. Sure. So we have social packages, birthdays, bridal showers, weddings, as I told you before. And we also have other packages for corporates if they're watching us. We have our full day conference package and half day. So please come by. And apart from that, we also have very reasonable accommodation rates. Mongolian Fridays, which is a full Mongolian dinner on every Friday. And apart from that, we also have our health club facility. We have a swimming pool, sauna, steam. Gym, yeah, and courts. I'm coming there. Yeah, so you can find us at Old Kira Road, Bukoto, plot 69, Kavira Country Club. Wow, nice meeting you. We're so happy to see you. And I know every bride and groom who is planning something, bridal showers, conferences, and whatsoever, you can always go at Kavira Country Club. That's podcast as usual. Moza on the camera as usual. Peace and love. You know how to do it, huh? Yes, Dafi Arts Podcast ngamuli jowe mbagamba tuwaletea ba service provider abenja wolo right tuliko Mikolo Magazine Expo tusanze bakulu baneno bano bemulaba Almic Properties. Yes, chene unya kubana abami ndaba ibintu byabaina byanja wolo ndaba kokotsi ndaba kombade nsabo tunyonyole mukama wange soka weyanjo then otunyonyole lwachi munyine ibintu binji nji. Okay, naye ansisa nyo okubanti no oyogerako na Almic Properties. Yes. Ekisookera ddala mpitibwa Rashid Kintu, yes, nga nze manager wa Almic Properties. Almic Properties bifo bya njawulo biri bibiri, tulinamu gardens ne tubeera ne courts. Kati bw'obanga oyagala courts tusangibwa Maganjo, wenyini we tusisinkanira ddala e Maganjo, we zimbe kinene kino ky'olaba ekyo kyo kirimu services zetu gabiramu. Gamba nga bread and breakfast, ne services ezenjawulo, conferences, oina bridal showers, parties ezenjawulo, osobola okubanga otweyungako, ate mwana watu n'onyumirwa obulamu obwenjawulo. Ate bwe tudda ku side eno, eya gardens, resort gardens, ezo zo ziri Ntebe, Mpalawo ku bitaala obola ba Kunkumba University. Bodda ku Bubuli Road, otambulako a half a kilometer, is it less than a kilometer? Obero tuse kuchifo bulungi nnyo. Echo kyo kinene ddala atenga kirungi kya Mikolo. Omukolo gwonna gwa kwanjula, mbaga, graduation, bridal showers, party zonna zosuubira zonna zonna tuzikola bulungi ssebo. Era ovaawo ng'osiimye kubanga amazzi weegali, waliwo obulamu obw'enjawulo, emiti egy'enjawulo. In fact, is a real garden, ennimiro ey'ebimuli ebirungi. Nti n'oba ova ku mukolo ogw'omu kanisa osobola okujja n'okubirawo ebifaanyi n'obikwata buli kimu ne kiba nga kiri covered. Ya, mu bulungi nnyo. Mpozi gye mbadde sinaba kwogerako ze nsimbi tetuseera nnyo. Tetuseera. Tubuulire ku nsimbi omugole ali eyo. Ya, kituufu nnyo. Gwe munnange ali eyo nga olina omukolo ogw'enjawulo. Mu gardens zaffe ku resort just tutandikira ku bukadde busatu bwokka. Obwe Uganda. Si ba dola. Ya, awo obeera otuuse bulungi nti tukolera buli kimu kyonna by'oba osuubira omukolo gw'okubanga utambula bulungi. Ekisookera ddala sekiyita tukwa ya bwerere ate ngerika abapoliisi. Ya, bulungi nnyo. Tuyina ky'oteekamu. Gwe just leeta bulesi mukolo gwo ebyalo bitulekere. Ya. Tulwana ku Mikolo Magazine Expo. Ambade njagala kubuuza kyanjawulo ki kyemuleetedde abagole abali eyo, at least awaite ku bifo byonna byonna ebisigadde agambe kajje ewammwe ategekereyo omukolo. Kituufu nnyo, ekyenjawulo kye tulina nga bwe ngambye nti garden zaffe za bukadde busatu, nkuwaako kye bayita honeymoon. Nga ya bwerere? Ya bwerere yokka. Alekana wane Uganda. Okay. Nkuwa honeymoon n'ogenda n'osula mu kisenge nga bukimba kukolerako nga baby. Kwegamba bikugambigana buganyi abagole munagana buganyi. So tukukolera ddala ebintu nga byo birungi nnyo. Services nnungi. N'ekyo kyenjogeddeko ssebo. Mbadde nsaba otuweeyo akagambe kagenda eri abagole nga tumaliriza taata. Eri abagole baffe abaleyo eyendyetaza okubanga ajjako Almic Properties, that is courts ne gardens, tukugamba bugambi nti jangu otweyungeko
tujja kwejjusa kubanga tujja kuwa kyotalabangako olw'ensonga tuli banjawulo ate nga nebye tugaba ku moto yaffe gamba always there with extra care kitegeeza tulina ekyensusso kyetukuwa ate mwana watu notejjusa n'omukulogo ne gubanga gonna gonna gunyumye mpozi abagalo okubanga bafuna accommodation ku kotsi zaffe ez'emaganjo sente nazo ntono nnyo rumu esookerako ya 12,000 mpaka 25,000 abamu bali mu sente nnyinyo naye ffe tetwagala nnyo okuwaawaaza yesebo atubadde saa abantu basomere kanamba k'essimu newe musangibwa tusangibwa maganjo we wali head offices ku luguudo olwa bombo bombo highway ochawa ochama kuchemau then nogenda ku weusa road wenyini osobola okubanga otutuukako pozi namba za feza simu osobola okuba kuyange ya manager 0759 20 75 63 oba eya MTN eya 0775 2 75 63 ojja kubanga otuse ku Alumiki Courts Uganda. Yes. Alumiki Courts Uganda. Dafi as podcasting abulijo. Moze on the camera as usual. Sweetest boy on the lens. You know how to do it every day. Banai muba nonye ko baba de location. Wemba mweta zo kutege kemikolo. Temusumbukana. Abasinga muba funye. Tugene maso. Yes, Dafi as podcast as usual. Na wagame tuli ku Mikolo Magazine Expo. Lero mbade ntambula tambula went. Nenga ku City Bridals. Mama ngatsanze okulaba. Kale sebo. Ate gomoleso wagutegedde ddi? Omoleso guno ngumanyi maze banga nga ngubeeramu. Yatugumanyi ni last year twaliwo gwa kagutegeera. Wow, nze ndabi ko kubana kagutegeera nawe mbangu tegedde ate ne nkusanga chanja ulo. Nange nsanyise okulaba. Bambi set up nunji mukwano. We bale kusima. Kati wano nga mwa basite bridals mukola ki? Abasite bridals twambaza abagole. Mbona okuvya dala kukwanjula. Paka kumbaga, hali tupangisa ni motoka. Yeza wagole. Hey, mupangisa ni motoka? Yesebo. Mami, tuwa hano mpeko sente kwa wanga. Tono. I really love the setup. I really love the setup. Yesebo. Katingo tunuli dengo mgola ze kuduka li ngagala, mwayagala muambaza. Yesebo. Bichi vyo tunuli langa kwe, ageno mua services zizo. Nganze, nisoka ni tunuli lo mgole wange. Afana natia. Structure wise. Okay. Color. Nechirala miyaka emeka okay kinacho chikulu waliwo gown jolaba nganze nga jenyambala ate waliwo omutoko ennyo kunze yatayinza kwambala okay nesebo nechirala nga tuvudde ku kyemyaka waliwo abagole abajja nagamba nti agala kale eno nomula kwa kyemanyi kale zinyumira omuntu omwero lumo omuntu nga wakatakata kataketake enzo obutamunyumira gwo mu advising ngoja because abagola abamu balemena ko naga manze chi ready chinkole ya neno omugamba techikola omumatizo chokola banga solo kufuna gomese mu gwa kalaye kati munyonyola ntula wansi ne munyonyola abagole bani bawuliriza bwabanga mugole naye abayagala ebisele bisingo kuvayo ne chintu ekirungi so awuliriza bwabanga dalaze nga service provider gwe gwaze kwa kwesiga batera okutuuliriza no munyonyola no mugamba nga boli mweru ojja kunyumira kala bwete nga boli muddugavu kala bwete yandi badde nunji wadde ngo zo yagala kino ebisele bisinga batera okuuliriza yesebo buzibu kiwe musingo funa mbagole baffe baneno obuzibu tisingo funa mbagole abagole baffe bano abasinga babera excited kangambe okay abamu omwami na mugamba nti nsubira kuwa samu gwo munana naye omwami tanana ku settinga date atandika kutambula mu gowns kati na tambula atomwa mina maana gamba nti wa December next year kati noja yakola booking naja na gamba nti kati babisa zizamu tika tubyongeddeyo sono jangu ochusa ati sente zija zichuka atayagala osigale ngo oli ku sente zili ne kintu kye yagala olusi kyakaddiwa atayagala osigale ngo okyali ku sente zili ze yajirako last year nacho kisanze nnyo kisumbwa ekirala abagole baffe bano olwokuba nti baina bridals ez'enjawulo z'abayagala okutambulamu kati ayinza okujja kati mu city bridals n'abeeranga bambi abadde bajja bamubuzaabuza ewalala nga jja asibayo ssente kati bw'ajja wanewuwo najja n'asanga ekintu n'akaba bambi n'agamba bannange mbategedde leeti bannange singa nabamanyi okusooka n'abeerawo n'akukabira n'ayagala gwe akutwale ku ssente entini olw'okuba ziri ebalala bazimubyeko esebo
nagamba nti na depositing ze wagundi ate ne depositing ze wagundi ne kati awenda bye change agala weda sina kiraba no munga kati mukwano ne wangu badde futwe bireti naye munango ino kusigalanga chi otuwe sente za Africa bachisanga munyecho obuzibu ngabalabazi ba mutwala ko sente saba gole mba advising wetegereze bulungi atuna sasula sente yo wantu wantu wonna okaka sente ekintu okisiimye ekintu okyagala eyo challenge tujirabye nnyo mu bagole nti basasula nga mutima gwe tegunategera kikyayagala esebo nane challenge ndaje nsanze mu bantu abambaze engoye companies ezenjawulo mugole naba wa sente ne batuka nga Gomez abawadde enkadde olumunga ne Gomez gye baamuwa sije yasasulira gauni ne bagireta nga tagitegeera embeera muwano kusite bridals mujikwasaganya mutya kati fe kusite bridals etete kichina tetuchina ila tetuchikolera ddala era ba customers bafe betuze tukolako betuze tutambula nabo bachimanyi fe bo booking bafe gauni no gama ndi first wear ile tuino kujitereka paka ngo mukolo go gwedde bo booking bafe gauni tufayo nnyo ni wankwadde nga tuli first wear okula bantu ogisanga mu mbeera gye wakola ki je wajira bidamu era kyobola fa bagole bafe bosi bako sent tukukiriza okubo olugo ekifananyi no kuluku ata video no telekation tuchiweka kasobuchi obulungi no kumono tugane da munefulide kino kyali kya white katatenda ba cream esebo katufayo nyo banga kituka tuchagala esebo mwine chenja ulo chemukoze obedda mpita kubagize ngoye batunde ngoye nate mumamba za no mugolo obedda ali waneno mwezo mugolo omulaba omugole tubadde tusabwa yimirire koko bakulabeko kwagamba ebintu byavudde mu mbozi ebintu byavudde mu bintu babitadde mu bikolwa gauni ogiraba amayinja gayo mugalaba bulungi n'omugole mulaba bulungi mukyala alabika bulungi kwegamba bakugira ekifaananyi ky'omugole si mbozi kati eno gauni omuntu agiraba ali eyo ayinza okuba tagima nange nyinza okuba sigimanyi munaye bade tusabwa gitunyonyere mukatono nnyo kakati gauni eno eno Cinderella gown naye nga si ya half ya long sleeved esebo kakati omukyalo ono twagale tumwambaze kubanga tuli mu mwoleso omuntu ayinza okulaba ddami n'agamba nti naye nyinza obutanyumanga oba kaddami ako nyinza obutanyumanga kaddola ako ne tugamba kati katuleetere ddala omuntu alabe singa omuntu aba ayambadde gauni eno afaanana atya naye afuna ekifaananyi ndowooza nawe omulaya bwanyumye gauni eno nnungi erina stones zayo za gold erabika bulungi ya off white omukyalo omweru wayambala gauni ya off white avaayo bulungi nnyo Mbayambala gauni ya off white avayo bulungi nnyo. Wow, this is amazing. Wow. Esebo. Anachuse ko ne mabega mulabe. Gauni ya fina trail bulungi nnyo. Oyingira chachi nga yonna ekugoberera emabega kwegamba abakuli maaso ne babanga bakunyumiddwa n'abali mabega nga banyumirwa. Esebo. Wow, this is really beautiful. Omugola ali eyo bannange. Wanoe muli we watufu wano muje ambade nsaba mugola aliyo omufwe obe yakagambo ko mu akasemba yo ngatumaliriza abagole bafa bali eyo mami sembera wano twagala babere nga bakulaba bulungi because yetuogera ko kati wanchi tuvude ku byadame omuntu wali ambade gown abagole bafa bali eyo tuba ko ola muje ku city bridals fetu singa mu bya gowns e Kampala yonna muje tubambaze temugenda kwejjusa temugenda kukaaba nti batu ekintu kyaffe nekimanyi kikyuka nalaba ekintu kirala ne bampaamu ekirala nafuna ekintu nga kitukula bampadde ekiddugala wesige city bridals ojja kufuna ekisinga mami kati abaako agadde akusangawa abatu agadde tusangibwa ku Loom Street ku California Plaza ku first floor boli nyama dala bot obole ngere kipande kinene nnyo kyaka ne modo wa finger wali amaderao obo mulaba tulina amaduka gafe gali 1F07 and 1F08 yesebo twale cha modo libuza ku bandu jasi bagambe ko hayo bayinzoloza anti modo dami tayogera Banange moda ayogera hi accounts katwetoleko aneno muduka mpola mpola ndoza twite aneno mpola mpola omugole odeko side zeno tuleme kusumbua eh ha ndoza zino changing dresses zino kaneda zino chini kati eno dress eno changing dress
Eno changing dress omugola ajambala oreggulo wabira yabagole ngatayagala nnyo kuberanga emikono jojiri open naagamba nze njagala kubera nga mbiseeko ino nayo wetu tujirina nate nezitali za mikono miwavu nazo tuzirina kati zo zino bitete ibi amperekeze kumacha muchachi esebo ate kunonga bundabikidde bulunju wade siri muchala wade toli muchala buno maize dresses obumpi abana we bachusizamu oreggulo kubanga abasiri mukitete inga chiwanvu okuva ku kanisa kala bamu nabanga akoye kati bwe baba agenda okugolawo dansi okola kinachusa nti kama katika na kampi nabiranga akoze eki ngasobola okuzina bulungi yesebo atwalo nchira chenda bye chenja olo eno gauni ya bagole o bag eno gauni ya bagole si eno si dress changing gown changing gown kati omugola ayinza okubeera awo n'agamba nti ngenda kwambala gauni zange bbiri saagala nnyo kwambala biteteeyi kanyambale gauni sigale nga ndi wanjawulo ku lunaku lwange kati nabanga yayambadde gauni ya white oba ya off white ku makya kati n'agamba naye ate okusala keeke nandyagadde okuvayoera mu gauni kati n'omugamba kati tukyuseeko twambale colored gown eba evaayo nnyo mu kusala keeke kati eno kala ya gray evayo nnyo nnyo ngomugola agenda okusala keeke nakyusizaamu oba nakyusizaamu na receiving ebirabo oba nakyusizaamu nawa speech evayo bulungi nnyo esebo kati zino gomasi z'abagole esebo era gomasi zino zeziriko zeziriko sebo banga gomesi eno giraba it's a chambala kiba kifangana bulungi ne gomasi zirabika bulungi nnyo ejjayo bulungi omugole n'anyuma wow. Esebo omukyala twafunye namba ye twafunye location ye omugole ali eyo bino bye tunyumya mbyerabiddeko agenze na taking extra mile n'abaleetera ekisusa okuva ku dami n'abaleetera omuntu mulamba nga yambadde gauni mwagala ki era okabembu bakutomeza omukyala wuno wasomedde ku namba y'essimu namba y'essimu yaffe eri 0752 418775 tusangibwa Kloom Street ku California Plaza ku first floor shop number 1F08 and 07 City Bridals. Yesebo, yesebo. Kale banange. Daffy Arts Podcast nga bulijjo. Daffy Arts Photography. Mozone the camera as usual. Tusinkana olundi. Peace and love. Yes, Daffy Arts Podcast nga bulijjo. Tuli waneno ku Mikolo Magazine Expo. As usual, nabagambye tugenda baleta aba service providers ab'enjawulo. Era tuli waneno. Tusanze omukyala bakwasaganya bintu bya ddiko. Era agenda beyanjulira ababuliye bye bakola. Era babikola batya because in peace want to wonna, they have a unique setup. You have a unique setup. I'm called Jenny. A company of Ebachita Junico, Real Decorators, Tutimbe Mikolo, Jonna. We do weddings, introductions, baby showers, birthdays. Yeah. Jonna to be called. Naja tujikola. Okay. Lwaki mwasazeewo okujja wano eno ku Mikolo Magazine Expo? We are part of the sponsors. And you are part of the sponsors? Yes. You sponsored this thing? Yes. This is our second time doing this. This is your second time? Yes. The first time we were at Uganda Museum. Wow. Thank you for being supportive. You're welcome. Oh, I didn't know. Nesha chemani ya galo kubota. Esewo. Goluzo mkoli yari tunuridecho kufuna decorator mudonje. Kwa ndaba wanine chintu cha mwechanja ulo. Na ato mkula soro baita kuna agende wali umutata sola mwachi mchirunja. Tena alikapu mwabako. I know. I think it's money, but fetu kola wako mudonji. Ate buli omuntu ajanga inacha ya gala. Ate tukwata. Nga wobo zewe tukwata. Ate tuwa kulema gano kwata gana wamu. Nekati wanaonda baka setup kalunji. Omuntu ainzo kuja na setup nga kalunji nati okuchama wano. Anada. Bei ya kutesa. Bei ya kutesa. Tutesa. Tetsa kulema gana. Because everyone comes with a taste and preference. Ngo inzo kujango inacho ya gala. Olina janga inacho ya gala. Ate mwenane tuba kule dangate waka mulunji nyunga muyonji. Okay. Buzibuchi wa mufu na mbagole baneno.
kole abamba baba nabantu abatu sumbuwa baba wa byanja mtu ajanga to ayogera na mugole kirala tena ya leta idea buliyo abane ideas naife to usually tell the mugole tuno kola choya gala because it's your day it's once in a lifetime techigenda kudamu kubeerawo ato ofuna mtimbi omulunji aja kolera olemo kubera ngo regretting ogameba nae banyonenero mukolo. But if you come to us, we shall do exactly what you want. My mom has a saying, "Echinto chitayo geda tetsa kulema." Kati dika, yes, tetsa kulema. Bado kusaka mustenses ezimu, eh? Dekorata na malo kola decoration inga mulunji, nkuba netonya ne mono, na walo abalabenda bene babivako. Kati awo, omugole abaze, oyina okumu advising ekifo ky'abagenda okukozesa. N'ekirala weather, tetsa kola an open space wedding, mu rainy season. Yes, I think that's why to advise nganyo kosa ne tent senene. Wokola muoba oli mu garden nokosa big tent. Enkuba nebweto nyetia function egenda maso. So woja we advise you obviously your journey choya gala ne tuku advising ne tugamba kino kijja kola kino te kijja kola. Yes. So and you have a nice day. Okay. Oh wow, that's really amazing. Katigwe kambuze. Chicho tunulira. Like wabeda wa clients abajanga banjaulo chemanyi sibuli client inti mukolera criteria zije mufuna mu kugama nti ontugena mukolera nti tugena mukolera kati fetuli bantu botavuga speed kubanga lyo omuntu akuyita nyino mukolo nyino mukolo naye ngo laba kutwala speed bine bintu byakola ki byakutwala budde. You have to, first of all, when you're doing a function you have to create time. Or no creating obudde ojo meeting service provider wo omugambe tukola kino. You come to the office ne tukola ka demo ne tugena ku site. Mukola ne demo? Yes, we do demos at the shop. Demo zezibeda zechomba de sichiulira ngako. Demo client aja. You can come, you have a wedding. No tugamba kala zoya gala. For example, this is a rustic theme. Yes, no jano ngamba I have a rustic theme. How are we going to play around with it? Na kugamba we shall use a rustic table, we shall use burnt orange napkins, sitting tugenda koze subway tuti. You can come like you have a white wedding. Na tukola obuntu tuti gamba tujate ka glass eno we bati tujakola chairs was the year. Bintu byangambe nange bimumba desi bimanye. Yes, you have to create time ojo tule tukano kawanvu nyo centerpiece tukoze senyimpi centerpiece zezo ze tuteka muchi ebimuli. Wale mugola ajanagamba I want everything short. Na mugamba if you're in a big tent you can't use short things. We have to do long and short. Yeah, so you have to create time for your event. So that means you advise clients on exactly what to do. Temugamba bugambi ayagala kino ne muchi mukole ya bukoleze. Ate obole meddeko tukuleka. Awali omuntu alemerako nga takiriza ku advising. But as if you want to, another thing with deco, you should let a decorator be open minded. Awo tukuwa necho tatusabye. But if you limit us, we don't think beyond. Tubate tugenda kuloza beyond. Tubate tunokola exactly choyagala. Naye buli woleko omuntu okubeera open minded, akola nakuwa necho wadde kyotasuubira. Na wakati twayogera kuno tukolebwa nedda tuongere mu kano kali kabadde kabulamu like that. Yes. Nakabuzo kenyendo kubuza kalala akasembayo natero kumaliriza olowooza mmwe ba decorator mwina buzibu ki? Abamu they don't deliver kye babasuubiza omuntu. Yes, abo bangi nnyo omuntu ojja n'oyogera naye nakusuubiza kino at the end of that day not a fulfilling a chance of visa. We get a lot of people who call us at the last moment. Ngane decorator ya JKSIM. Are you serious? Yes, atenga ya skubanga decorator tagenda kusaitinga abanja. Katuwa msa suda ya 5M zona, ya simu na jijaku. So, tuno kubeda. I don't know, naife tuliba loko lete, tubiko levyo. Na abantu abamu nange mtu ali mugumu ye. Aina anti kati olaba nafe tuli bakubiba bifana ni omukubiba bifana ni omwakole nsobi ne bagamba abe bifana ni mwenna. Yeah, I know. Wow. So just as decorators to know kubera nga tuli faithful eri ba clients baffe. Yes. Okay. Sagala kubuza ibibuzo bingi kubanche manye. Badde njagala omukyalo lyajja tunyonyola akantu kano nkalabye sikategeera bulungi ndaba ti masala obakakola katya mukama wange.
Rush to see Moko and not to Nira no Kotima Sala. On Wabagole over. Also, what local Jahoan? Chili fire. Tima Sala. Okay, mainly these are spices. These are spices. Katinga timasala, it's a type of spice. Omteka mchai. Kat spices mainly tuzimanyi nti ziva mu bintunga, like they are plants that are made in that specific gazina aroma. Nti bwochikozesa ofuna the aroma atofuna ne benefit. Okay. Echibela. Yes, echibela moyo spice. Kachogamye no timasala, we have so many twina cinnamon, twina rosemary. For example, Vantuvanji, Kambalage, this is cinnamon. Abasinga bamuita mdalasini. Waliwo spiced tea leaves. Nga majani nga galimu spices za chai. Endala nyingi. Tuina one spices ezomu mele. Waliwo beef masala, paprika, pilau masala, turmeric, chicken masala, turmeric abamba bachitachi. Echinzali echiganda Kati mainly zino spices nti kangambe bobele ofumba mmere noteka mu ekintu nechi enhancing emmere yo neberanga ngesinga ko ngabo yandibadde plain kati bwechija wano ngambye ka for example kanjogele ku rosemary ti rosemary abasinga bamumanyi nti ayamba it helps with brain fatigue bobela muntu ngoko wanyo obwongo buko wanyo okola nyo obela fatigued. Rosemary ayamba kwecha boostinga memory. Naba naba soma abayamba kubanga a boostinga memory. Ntibo soma chikwangu ido kujukira no kukwata byobelo osomye. So kat mainly zino these are chaya spices. We just generally work in spices. Buli spice yona tubela tujina. Yes. Anti kacheno sister business neri. Kama mtu amalo kola ka decoration nganyane ku chai. Anti elo omugole omugole omchala ngona agenda okufumba tetugama anti agenda kufumba. Agenda kufumba chai, agenda kufumba mele, ogenda kufumba, ogena mbufumbo. Kama mwami abamanye cho mutegekera. No mchala naitu mugamba anti bobele onafumbo ino kufumba teno sukao. Kati nti omwami bwabele alya. Awomera atenga afuna ne benefits ezilimu. Mu spices, yes. Alright, tukumaliriza. Katulabo mchalo no atuwe ku locations weba sangibwa. Then amatuwa ku locations atuwe ku number ze simu. Tusangibwa ku Kampala Road, next to Rest House, the former Fido Dido. We have pages on Facebook, Instagram, TikTok. You can follow us. It's Junico with a O. Then phone numbers to ina air WhatsApp air CEO 0774-34-40-81 to ina 0756-90-50-16. Yes, then another thing also, we hire out decoration things. Muina binji bwe mutyo. Yona, bitambala, glasses, chair covers, arches, backgrounds. Yeah. Wow. Yes. I best believe no is mwazamani ya kala ovala jeko wali ya disoko wa isi mga refina wa kumaliliza ka video. Jango tulage. Batulageko walo biba hiring wa neno. We have the glasses, different colors. Tuina blue, gold, clear. Tuina charger plates. Tuina napkin zezo. Center pieces zezo. To hiring an your truss, every muli obidaba. Okay, this is the truss. Yes, right? This is the truss. It's used in a big tent. Yeah. Is tegezo muntu abajagalanga nene asoje funanga. Yes, nganene. Yeah, we have charger plates. Where is the charger plate? These ones are the charger plates. Koliko placemats. Soko ine kombuze cho busi. Anti ogamba charger plate, omanyinze chendo zango. Bade nonya we charge. Yeah, atacha kat charger plate, omuntu olete mere yo. No jakeno eno ojiteka ku side one webati ene baya fruits kuliwa busoso butini wateka ko then emede ojiteka one yes ati akona konka izi we hire out candles centerpiece zino ze centerpieces yes tutimba ne tu hiring wow bananga ndo za chemanye bino bena mu biraba
eno si filimu. This is not a movie. I'm just here. You can come. You can come with me. Then this is the background, right? We have varieties, a lot of them. And we don't do copy and paste. Omukolo gwe tukola leero wikeja tukola omulala. Yes. Wow, I love this. Banange munonye kuba Junico. So ngate tunabana kumaliriza. I love this setup again. This is something nice. Kanate kala. This is nobody ya introduction. Okay. Yes, so this is a wedding part. S7. Ah, banange ate nabanyonyola nyo. Eh, olwono nekane na kalala. Nyabo kan kutambuzo na nyo. Uh-huh. Now what is this? This one is a background. Background. Yes. This is for a wedding. Yes, it's a wedding. Okay. A background omgole watu la netukola background. And this is for a wedding as well, yeah, this is a wedding part. Naye mtu omtainzo kujane kwanjula ngo yagalebele white. Though Africans twachi kwatambu wedding ino kuba white. Yeah, naye. Na introduction is so well. Introduction is akuvangeli white. And I love this. Mwatu ndeko wagulu soko tulage ko wagulu mweze. Look at this up. Another part of the truss. You can have a flower truss like that, and you can have a lighting truss like this one. And what is this? These are also centerpieces. Yes, these are centerpieces, the table accessories. We call a table centerpiece. Muno yongera ko buntu to work full table busy. Seriously, a big deal here. Thank you. For Christ's sake, you're a big deal. What is this? That one can be used as a walkway stand. Walkway stand, eh? See that, yes. Sina bigambo mengi abajuniko mubanonye no sekenda banyonyola mubirabye ko no si filimu mubanonye Dafi Arts Photography, Dafi Arts Podcast as usual tusinkane mozo ne camera, peace and love. Yes, Dafi Arts Podcasting abulijo, Dafi Arts Podcasting abulijo tuli waneno ku Mikolo Magazine Expo twabagame tugenda baletera ebintu ebyenjawulo era ne bavendors abenjawulo abaze okulaga abagole bikibe basobola okutwala ku Mikolo nga bagekoze omukolo gwo okwanjula bishibe osobola okuwaayo olwalero. Tulina omwami agenda bea njulira babuli ye chanja ulo chicha abaletedde era omugole ali yategama tu asobola okubanga awuliriza afune mukyafunye mukama nga nsanyisa okulaba zensinze sebo je baleko tata kali sebo namujja kwa sebo tupade tusaba omuntu ali eyo omuntu anjulire ko omubuli ekicho zo okulaga abagole abali eyo ekyenzo okulaga abagole abali eyo wano mu expo tuina entebe nga fe bantia center natete wakaliga. Et tu sais que tu as dit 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 ezaba tata kati batata baliko kati abali digito ensinga bwetambula kati omukola ali eyo ayinza okugira banagitisa amaaso ne wate ne wabaye ali jagadde olwobeoze n'entebe eri mu sente meka mukama wange entebe eno si jagamanti ya laisi ade si jagamanti ya beyi naye nga eri mu sente ezisoboka kubanga omuntu yennanga akola omukolo agwetegekera tekigwa bugwi nti ya nalabi nabadde mpeta wali nenda abakintu kangula abayetegeka buki bulungi ya kati ya mikole nina kuzina bateka musente. Kati ata abantu bateka musente ulusi bambi. Ngatama yu ulusi na bintu wabino yichi. Jebili. Aye, ngatama. Bivi. Nefe bainti ya senta. Tukubuli na bintu kati ulua. Tukutuse bintu wabichi. Ebiliko. No mwente uboge na kumukolo go. Nyo teke kabulungi. Ojano kwenti ya seno. Kati ya njaga tata tente. Ntebe. Jintu lako buko. Ya tata. Haine bajaja. Hene lijayo juwa jaja. Na itisi china mo. Ya itisi chini musitani. Kwanga ntebe eno bajukola nti yalugala mizo omuntu ngo akoye ya tata watu lo bajajja nga akoye akati eno bakoze enjawulo eruwo ku ntebe zino kati wayo empye ziriko ko zine zibadde wenkadde eno ntebe giraba nti nzungu nungi bulungi nga bo giraba ate liko na akatebe kali akatebe akameza okola ba kakola ebintu bibiri nti tata nga wadda omudde mwatu dasomotera kajuisi. Na akateka wa mazige
baka mungeri yonna nakateeka nawo muzawo nanywa nga akoze eki watu dewa no basoma ngolyo bali ku TV kisoboka oba waba amaze ataka akoze sa nateka amaguru nala namya amaguru bulungi jukira nti batata myaka 5 nkaga nsambu amaguru gabatansokola ki okuba tegacha soboka ti agateeka wali nakola ki natula wano bwati nala namya bulungi atenga wekola ki etanga wezanya ngapo kola ki nganga bo giraba kati tata nabanga avuddewo ngentebe atete fusa kizita kizikwa omuntu abamu watu la maguga sanyalala ee muntu kwaso okola myako da kuva myaka anakoderi maguga okola chi ah kati bayi koze ngabwete wefanana entebe nangabwe neno yozo nangabwe zeta bazino eno eno nebyo naye atata go sarawo choice chuki anti yetu badene entebe eji ngeshusa kuchisa kala ni atuzirese mochi mwazo ni zenja uro. Ya. Yeah. Na mukama wange nkubulire kitofu kiri nti zente bade sizira bangako. Simbobi mwa zina mwekano mu Uganda oba. Fe bandi ya sente na tete, fe sawa zino fetu zirina, fetu azitusiza. Wanu mu Uganda yona tona wanza zisanga walala okujja ko konti ya sente na tete. Wow. This is really amazing. Katne chilala kubanda bafani cha omulunji munji. Tubade tusabot otulambuze ko katono. Oba tutandikira wano ndabe kushitanda china TV banai. Simanya wa mwalimu chilabye ko. Kine kitanda. Kitanda echo we kiri, enacho ya kiri modern ngabo okiraba. Kitanda we kiri kirungi. Ngabo cha kirina chi TV ngabo okiraba kiriko emizinda alezo zona speakers zona zo kiko radio. Ojene flasio notekamu. No vula music na go yagala TV weri ikangabi na bigwera mu kisenge ekyo to kyata wanatika ngenda te mudiro atabana muve ko TV na plan mu jenjaga bigwera ku kitanda kyekyo yali no mfaiso goji omufaiso gwako gulaba gonna kija kija no mfaiso gwako kambo chugula mundu gumu no mfaiso bago kolanga mfaiso jenyeje guli identity nti mfaiso bago kolanga guli na volume eso kuwanira bakiro bitano obalu 10 kine kitanda kinene kiri 80 by 8 180 by 80 na wali 80 aha sibya 6 aha usoko bano naba kazo babiri bano bateko kasanga bakolagana eh obanga obaroga onzoko obaroga obaba kolaga bano bateko muntu gumu aha china mutawana nota baula atesima ade kuvena ade kadi mvena wa mchala moto atengana mchala mukuru Emi no biteka wa mukade nsuwe tu se eh tuli mu global village emi no biteka wa mu Mbena mujigoleza na chigwerao. Na wali ka setup kente beto. Bana tsaba tugende huko tukalabe. Kale so. Echintu mukigonzeza nyonyonyo. Kino chigonza ensi wetu mitambola kati. Wow. Bananga baita go kutwala entebe zokubuko. Entebe zizi no. Pare tunya osunnyonyole muko ebintu abenda banokwe kyusa yekyusa kati zente bazita ina ere emenyeka ni webaka kwatumtu wabanga eyo tuzo okutula ngokoyo okola kyo okutula position ni emunzo kusa position owanu waliwo switch ojabo ine kwa chi ne emenyeka ne kavinga bulunyu nyo nubumula okay kwa twachira banti abantu olusa abamu nti obudde bwamalanga atudde abamu bungi nokusinga okweba bamala mu kisenga yebase kwanga abantu atuuka olusinga akoye olusa ina byakola ali ku laptop asomawulira ali ku TV ali ku simu ali kukitegera bulungi natuesa wanya katutu tuesa mu bali anti omuntu nga ye aludde bwati yesimbye akowa tuyiye entebe yo kwete entebe erikira nti yebaka bulungi natuula nalaba buli kimu ate twagikola nti sukola bukozi entebe yase binebinabineke bitegeza ntebe weko owo jutuddemu ekukwata bulungi muno mu nsingo mu mugongo kanova onga entebe kugambanga entebe sikizi abantu abamu baluwala baluwadde abemigongo magumba simeke kinsimbye nengo oluchi kiva ku ntebe zibagula nebitanda nemifaliso kangambe kanyoka ku mifaliso nemifaliso cyane kamite tachire cyara wundi to mifaliso gwa dance ntebe bagenda gura afa mu mifaliso kubanga munene Nyinga tamanyi quality yetya yina afabunene nyinga agenda kulwala kati abantu tuwa mu ntebe nalwala omugongo nalwala chinsimbi esimanyi chichi oyofe munye nyinga ntebe ne kati enuba ntebe bajwa ndikukwata ensingo bulungi okula onone kukwata bulungi kaba novawo ngadala chichi ntebe togenda kukaba atendwa deza magumba eseba wow
Chemanyi mukamanga tujja kwe yongeza ka podcast cafe okulaba ngo tunnyonnyola ebintu bino because nkiraba ebintu ekitufu oyina bingi ate ebintu byoyina ebisinga sibirabanga nako mbadde nsaba omuntu akwetaze omunnyonnyole wasobola okusanga then omusomene ku namba y'essimu then chemanyi ajja kuba kunonyako Amuta netaze tusange banatete wakaligalodi Tete wakaligalotu ntia sentu sangi wangu wado wa Kampala jangu ite mengo kilira oru wakataleka wa vetlani umaro kaisa linyalinya walo shero mpeji batika wawo umaro kubabu ampu sogo utuna kumukono ogwale futingo dena tete uja kulawe chipande chene nyonti ya center sorumu ya fea gilasi chizimbe cha kalina parking gweri obotu la bulungi na tete wakali ya tuko ntigambo jecha tila center parking wedi ato wabwa na tete ungo vidi masaka vidi deli kumitiana unotuke na tete mobitala ita kuata kurugudu lwe wakaliga wakaliga lodi uokuata uite na tete mobitala nukwata wakaliga lodi karuja kusanga petro stand bajita totalo kumukono gwarwa itingo de Kampala umano kujiji sabote wepa kilo mita anga atano oba satu oba abiri obojo otula ku mukono gwe gumogo rwaiti eduko boli laba dene ekizimbe kya kalina tuliko feka ya girasi ne pande babi obo biraba ya otusanga bateri ya center 7 enamba ye simu kama we yange je nkwata eri 0 772 43 47 30 ana zewe musambu biri ana musatu ana musambu asatu namba yesu ya banango omugola ali eyo oyina omukolo wetaga ebintu byosobola otwala kubuko mbadde nsaba omwami munonyeko mbadde nsaba munonyeko because ebintu nange byenda bye waneno ebimusibira abangako gomulundi gwango gusoso biraba quality at its best otunuzaako maaso n'omanya ekintu ky'ogenda okufuna bino si byambozi si byaki bino tubirabeko n'amaaso gafa abiri he has the best furniture so far I've seen in Uganda mbadde nsaba mu banoonyeko bagenda kubawa ekintu ekikyasinze that as photography that as podcast was on the camera as usual we sign out peace and love yes that as podcast era tuli wanano ku Mikolo Magazine Expo nagambye tuyita mba service providers mpola mbadde ntambula nensanga omwami ono ngaine ebintu byakola tenga nayo byanjawulo mbadde nsaba weyanjule yes abatulaba ku Davi photo YouTube bye oba omukutu ogweso amanya gange bampita Simon Wakabi for good nsanyu senyu nzani nzani nsanyu senyu papa okubera ko wano nawe papa yeah. Yeah. Mbade nsaba nono mchalo mulonja ina kaskini akalonja naye atwe yanjolire amenye gange nzina ziwa samali nenda nga nkolanga maketi ya Thames fashion wear okay kati mukama wange mbade njagala kubuza ekibuzo nga njagala kumanya chanja ulo cheche mulese mmolese guno yes basically nga we mvuko yanjula so I work with inkola ne Thames fashion wear basically tukola ebintu bingi nyenyo naye bye tukola mu bingi ebyo tulina mu tukolako tukola one of the services za fezimu tulimu gowns zino tuzirese mu bike byenjawulo mu selection yenjawulo so gowns zino kulaba nga ekyenjawulo nga bombuziza nti ife tulina kye bayita packages zino tutegeza nti omugole wa omuntu yena yena ali eyo bo ino omukolo bo planninga mukolo bo mwana wa ino omukolo oba bichi tulina packages zino ezenjawulo nti aja netuogera mu kuogera ku packages zino zitandikira ku mitwalo chinana paka kukakade paka kukadengabu na. Na ye package zino, tuteka kone discount. Nature dala because tulimu expo, tuba wache baita discountinga, nunji dala, basically this time around, tuba wade 35% discount. Kudress yona yona, oba gown yona jabalonze, oba maiden dress jabalonze, oba any of daiko muntu chabalonze, fatumuwa discount yeyo, netuwa banga chitufu, omugole tumu, tubikola ne bibeerawo manyo kubeera n'omukolo kintu kimuna ino omukolo kubeerawo nga kituufu wenyumirizaamu nakyo takirala so that's why abate mu fashion wear tuli wano okay. Yes please njagala kubuuza mukyalo no kibuuzo olowooza obuzibu ki bw'osanga mweno business y'okwambaza abagole gwengagwe well obuzibu bwensinga okusangira ddala nti noosanga omugole nga tamanyi kye kyayagala ng'omanyi ki ekimunyumira naye ng'olujanja which is not bad but then eludda tuba tumwangaliza kirungi so basically mbogole kubera n'olujanja tabamanyi ki kyebaagala and also okunyigiriza akasente ako akasente
ogenda okulaga omuntu omukubye bay but obviously bayino gamba kendeza kendeza naye mukukendeza nawe gwanyi anyigirizibwa cause the labor the what yeah basically byebyo kati mukama wange yes sir tubadde abantu abali ebagala okumanya yes sir kine kintu kyemukole kyokwambaza abagole yes, mukimazemu banga kya tukimazemu emyaka jigenda abiri mu 5 tanga 99 so tuna experience ya bitwogera ko bino soko demo emyaka emeka abiri mu 5 nga tuli mu system eno ene ya term fashion wear tuyambaziza abantu ba celebrating even ba celebrating a mid jubilee celebration abana bakuze na we wana naba mu bakilayant batwetana ne bakilayants because photo abambaza ali ale 2019 usigera so tubade business eno tuli ba manyili that's why we give discounts that's why tule like that's why we are even here to exhibit okulaga nti tuchaliwo musisi malete tugenda we tuli nyonyo so we have that experience in the business of a mikolo bridal section part of it eba matron dresses changing dresses zo abagole bino na tubirina tubirina atenga we nkugambie if we negotiate and also we have discounts every single time you come atefete tetuli biased cholonze ugamba tinyagala gauni eno je tukua simu bade tukuemwe elinge yo bya kuyiriba ha we are all full stocked and we have a variety of gowns from different countries that to say US Turkey New Zealand like bino bina bijo from China tubireta sibino bade katukuemwe na tabino bya kuyiriba tulina we are located at Lumu Street Universal Building where we are. Hey, we are real Universal Building and also you can contact us on 0772-411627 and also we have Mikutuja Fed, it is term fashion where kwetuli. We are verified. Tuli verified. Tulina muluzungu but we are verified in the system. Nga tumaliriza omukyalo no mbadde nsaba yono si enalonji wa kampani yamu na omu kubana lukubanga bona bona balunji bona bona obera na abana abatosoga gamanti ono mwana mwagala nnyo kusingo ono obona mwagala nnyo bona bona baba balunji bona bona baba bana so naye she's one of them you know mbadde nsaba tuwe kwa diva kukagamba kasemba yo kosobola okuwa eri omugole. Well, akagamba kasemba yo kensobolo gamba to all Ugandans bambi mujemtem fashion wear to sobolo bambaza. We have good services. We want the best for you. Basically, chet. Yes. Daf Arts Photography, Daf Arts Podcast as usual. To sinkano alonde. Peace and love. Yes, David at Podcast as usual. Mujat sonywa muka sound. Walua kaita mu background. But because of time, we have to continue. Olwalero, era tuliku Mikolo Magazine Expo. Tusanzo mchala. Kwa saganye bintu vya wegi. Tupada tusaboto ya anjo lile mkwano. Amanya, Regina Chibalama, CEO Gina Hair Store and Beauty Clinic. Okay. Chiche mkwa saganya wano? Tutunda wigs ezili human. Tuina wigs ezaba gole. Era tukola ne makeup. Mkwala ne makeup waba gole? Yes, sebo. Tupada tusaboto nyonyola mkubika vya wigs zino. Kwa fetu zila manete tuzitegera. Wigs, katuina wigs ezaba gole. Ziba bwezi obosobola okujistylinga ate ne bwotaba mugolero obosobola okujambala naye nga abagole bagikozesa nnyo olw'obuwanvu bwayo tuyina wigs ezemigwa ze tuyita braids wigs eno wigi obosobola okujambala n'ogenda ku office n'ogenda out tuyina wigs eza office tuyina wigs eza casual tuyina wigs eza ba celebrate Gaba shiba bola babo, enviri zaabwe ziri wano, tuzina ate enviri zaffe ziri human, 100% human hair, yes. So kitegeeza omugole aliyo ng'agenda kola omukolo, alina kujja wano eno. Yes, era tuba ne hair extensions, wabeerawo oli nga tayagala wig, naye ng'ayagala enviri z'ateeka mu nviri zo ne zisigala nga zirabise human, ya tuba n'ezo hair extensions. Era tuba nazo tuzitunda wano yesebo zino wigiza muziro nyingira mu sentiment because abantu abasinga bazikya tena abami abali eyo abaya aliagadde ogulira omukyala wigi nenga namugamba wigi ya milioni 3 wigi ya ziri mu range ki kakati munna ya maulira malonji fet getuina wigs za fet tuzisera kuba tuzeti kulira kuva India tuzeletera era ba customer ne wobo ogula mu retail tukuwela ku bei ya kusubula era wigs za fet standikira mitwala 2 no kwambuka wagulo mitwala 2 no kudawa kwambuka wagulo yesebo kuliko neze jambala
Buli muntu asobola jambala enfuna zonna abagole mitwala atano nkaaga. Nafuna quality. Quality enungi kubanga tuzeletera. Yes, tuzeletera tuli yako katini ne tufubola abantu abantu baffe bafuna ekintu ekirungi kubeya wansi. Business eno gye tusanga ba customer abasinga ajja wano nga mwine enviiri eziri original naye nga yafuna disappointment gye yasookera kati n'ekyammwe n'amala kikozesaako kakasa nti ate bano balina ki balina original nti business yaffe gye tulimu erimu abatunda feke mungi ne tukubiriza abantu bonna abaagala original okujjaano ku mudaala gwaffe enviiri zaffe tukuwerako ne guarantee 5 years kubanga twekakasa nti kye tutunda kiri original. Guarantee. Yes, Ebo. Yes, Sebo. Tusangi wabulenga Prime Shopping Mall. Eyo mall enene eriko Post Bank. Opposite National Water Offices. Era wova ku Post Bank eduka eriddako duka lyaffe. Oba otulaba bulungi. Yes, Sebo. Simu yaffe ya business eri 0758-460-888. Yes, Sebo. Yeah. Banange omugole oli eyo wetaga wigi, wetaga ebyakabi, wetaga makeup, wano muba muli sorted. Gina Hair Store and Beauty Clinic agenda bakwasaganya buli kimu okulaba nga mufuna ekyasinze. Tubadde basanyufu nnyo okulaba, tubadde basanyufu okwogerako naawe. Yes. Tusinkane olundi. Peace and love.